Webali nyo, webali redala, chokola cha muwendo nyo, chokugobili utimbe mukwano gwange ora Kals TV. Tuongendo kubanga lwachili tusala ukutu usako, nsongeze nyovu ze wetago kubanga mukwano gwango. Manyana ure chobude muno katulumbe mpola mpola, okutunulida ebyo bi wetago kubango gobilira monsi mukwano gwange no ya waka. Kansu bidenti ochali bulungi. Bochiba angano checho mukwano wango, kiliza obude muno maro kubanga nkutwala kumundamu gwanga eria Pakistani. Jetumazo kubanga tute gidenga basajia wakuru wa begwanga ya Pakistan. Sebo waliwe chibine chumazo kubanga chila yide tugeenda muduaniro. Basajia waluwanye bali mugwanga ya Pakistan. Bagambi chona chichiri temwerimba. Wallahi billahi tallahi Allah yalla yalla yalla. Tuino kuwale kire gwanga ili manyiduangi ya Palestine. Tuwale kira chibuga Gaza. Tutekedo kupambana na basajia wa Yudaya. Baba itaba nasiwe gwanga ya Pakistan. Bewafude mundo mkwanu gwange ensonge yo etani so kubange yoleka okusajjuka ku olutalo kubanga luli jukira nti amawanga na dala ba Amerika obanga bade otadde nnyo ku Hezbollah gwanga lya Syria gwanga lya Iran n'abayinzofu butuka mu gwanga lya Misiri babadde batunulidde okusingira dala kati ekintu batandise okubanga bakiraba nti kitandise okubanga kisikiriza abalwanyi ba moyo gwa busiramu abagamba nti buli lw'okwata ku weggazi oba okutte ku musiramu munnaffe buli lw'okwata ku Muhammasi oba okutte ku mulwanyi wa Mungu n'olwekyo bwe tutuula obutuuzi ne tukanula biso na kutika butisi binnyo abantu abo tubeera tubalyazaamanyiza ate sibokka atuba tuba tulyazaamanyiza ne Allahu subhanahu wa ta'ala omanyi kati bwogirira ddala mu lusiraamu era mbadde ntunulya wano ebitambula mu ggwanga lya Pakistan. Atsebo abasajja nga bawaga agomanyi omusajja mukuru akulembere ekibinja kya jamaiyati ulama jamaiyati ulama alislam bwata wabdag abadagezaako kubanga ayogera ensonga eno atuuko kubanga ajigusa nge nkumi ne nkumi za abasuhaba ababadde bagamwegese morali gye babadde nga bawaga buwazi sheikh tutudumire sheikh mututwale sheikh nafuka sheikh kwegamba kati awo tuli olunaku olwaleero nti ekinava mu yebiraka Mungu yeka yasinga okukimanya bwulira abasajja bano gamba nga abegwanga mukwano gwange erya Pakistani n'owulira nga webatunno bavuddeyo ne basalawo okwagala okubanga bagenda mu ddwaniro kitandika okubanga kikusigira message nti bano sibe bokka ati jjukira nti bano basajja ekituufu kiri nti balwanyi nga wowulira abatalebani abali munda mu ggwanga erya Afghanistan boyina n'okutegeera abasajja bano ab'eggwanga lya Pakistan bonna be bamu tolina woobaawula bonna bwe bamu obuvumu bwe bakozesa bwe bumu okusalawo kwabwe kwe kumu omutima gwe gumu bwe bagamba nti kati kufana muntu bo batyo balina okubanga mukwano gwange bakikola kati nno Pakistan bwetyo bwevuddeyo naye ekibiina ekyo kyotegedde it's a religious political party akwegamba kyo kigatta bibiri a religious political party kibiina kinyanga kyugamba kya ddiini ate nga kya byabufuzi kye bayita jamaiyati ulama alislam kale nno bwe mukwano gwange abakoze okusalawo okwo kale nno njagala nkutegeze mukwano gwange it has been a massive Palestinian solidarity rally ebadde mu kitundu kye bayita ekipeshawali naye nga abasajja bawaga omusajja omu kugambye wa jamuiya akikulira ekibiina kino bamuyita Maulana Fazlur Rahman Maulana Fazlur Rahman akulembeddemu Pakistan's largest religious political party ya Jamaiyat Ulama al-Islam avuddeyo n'asuubiza one tugenda kusooka tukwate sente zonna ze tulina tuzisindikira Bahamas ekyo bwe kimala okubanga kiggwa then katukole enteekateeka to join the Palestinian fighters on the front lines in the fight against Israel tuyina okwegatta kubaana abo bamwoyo gwansi mu lutalo ne kawufubugo mu lunaku olwaleero okulaba nga abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri tutekeddwa okubanga tubalwanyisa agambye mbigambo ibadde bizito if the Islamic countries allow us passage we are to join the fight on the front lines twagala amawanga ag'obusiraamu gakkirize mutuwawo okuyita kubanga jjukira nti mweyi embeera togenda kusuubira abalwanyi bano nti akati bali nnyonyi n'olwekyo akati bagenda kulandinga mu ggwanga lya Misiri oba nti balandinga e Jordani agamawanga gabakkirize kitegeeza bayina tambula ng'omulwanyi omulwanyi abayina okubanga asala amagezi gonna mu mbeera yonna n'atuuka okubanga bwati mukwano gwange atuuka gy'alina okubanga atuuka kati agambye twagala okusaba amawanga aga
abasiramu bwetuba tuvudde ne Pakistani ne tuyingira eggwanga erya Afghanistani omanyi kati agunkubulira amawanga g'osobola okuba nti oyitiramu osobola okuyitira mu Pakistani gye bali e Peshawari n'oyingira Afghanistan then n'oyingira Irani n'oyingira Iraq awo osobola okuyingira Jordan aha ekiddako then osobola okuyingira ata Lebanon ne mama abantu babira ne mitima neera bakikola tugambye vva mu Pakistan yingira Afghanistan genda Irani atuka munsi ya Jordan oba Siria ekimu ku bibiri oyingira Lebanon kati awojja kusobola kubanga oyingira amatwale g'abasajja bayudaya kati nno bwati Fazlur Rahman Maulana achavudde natuka kubanga bwati asaba bino nno njagala nkutegeze asinzide ku Mufti Mahmud conference wabadde wano sebu musajja mukuru natuka kubanga awera nagamba Hamas requested financial assistance abasajja batusabye okubanga tubayamba ku nsonga ekwatagana n'ebyenfuna ku nsonga ya bumali era tugenda jibawa kino tewali kubuusabuusa Israel has crossed the limits of operation with its brutality Rahmani agamba Maulana nti abasajja basussize bayina okubanga bakoma n'asaba mawanga g'obusiraamu to take a strong stand against the occupying power tusobola okubanga tukikola amaanyi wegali abasajja bagezaako okubanga baagala okusaanyawo buli mufirisuuti yenna baagala ndize ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Gaza in the worst bombardment of Gaza in its history mu byafo tekibangawo kino abantu abasobye 12 bafudde kati abasajja mu nsi ya Pakistan bagamba nti wetutunula obutunuzi bwetu tyo oyo muyaye agenda kwongera okubanga akole fujju lyonna nga tewali yenna mukuba ku nsoloboto yatandika ekibiina kino ekya Jomo Air bamuyita Mufti Mahmud munnange yatuuka okubanga ebbanga lyonna yabanga kugamba yabanku gamba asaba nnyo okulaba nti Palestine bannangi temujijja mu sala zamwe Palestine kakati nno kyekyo kye bakoze olwaleero ne bagamba please tugezeko kubanga tubanga wenteekateeka eraga nti abasajja bo tetugenda kubanga tubalekerera onono Rahman yafuddeyo ne yeebaze nnyo omwoyo aba Hamas gwe baakozesa mu kulumbagana abasajja b'eggwanga lya Israel akiyise historic success ebiriwo ebiri naye obwo buwanguzi bwa nnamaddala ekyo tewali busa kyemukoze ekyo kyabuwa kugamba kyabuwanguzi tetusaanidde kubanga tukikkakkanya era n'agamba the surprising incursion destroyed Israel defense system and its arrogance musobodde okubanga mutukkakkanyiza ku malala g'abasajja bayina amalala mangi nnyo ameshali eyatandika kugamba eyatandikira n'atuuka n'okubanga akulira ku kibinja kya Hamas okuva 1996 paka 2017 nga naba kubanga kwa gamba akole ebirala yali yavayo dana saba abasiramu okwetula ensi yonna to take the streets demonstrate their support yabagambe bannange mugende bwenna mujjule ku makubo mugezeeko okubanga mwoli ko bwagize eri abasajja ba Hamas ne Palestine yonna era olunaku olwajja olunaku olwokusajja ku lwokutaano ky'ova olaba nti okwekalakasa kwabo n'amawanga mukwano gwange gaali mangi nnyo ababedde abakulira mukwano gwange ebibiina ebirala okuli ekya Jamaatul Islam wamune yaliko saba minister w'eggwanga lya Pakistan Imran Khan n'ekibiina kye kya Tahrik Insaf Party Pakistan Tahrik Insaf Party bonna batuuse okuba ku statement ze bakola ezigezaako okulaga support eri bannaffe ab'eggwanga erya Palestine kale mu bufunze ddala njagala nkutegeeze nti embeera bw'etyo mukwano gwange olunaku olwaleero bwekyagenda mu maaso n'okuba ng'etambula naye ng'ogamba otya gwali ku lutimbe olwa Kals TV.